Oluvanyuma lw'okubanga Cindy alowooza okubanga agenda kukola show ebyafaayo ngenda kuzomezi musanvu March. Abamu ku balowooza okubeera nti bagenda kubeera ku list eno era bwe tusuubira bagenda okubeera invited. Ye mwana omuwala Sheebah Karungi. Ngabe gwali Sheebah bwe yali aggulawo amakaage agali eri gagadde ku kidde emulungo. Abamu ku beyayita yayita Cindy ajja abeerewo ku mukolo ogwo. Wadde nga ku mukolo ogwo Cindy teyasobola kujja. Kubanga kugulawo ennyumba kwajjira mu biseera nga bakamala omuzoleya titayida nju. Naye omukolo ogenda kwapendinga Cindy n'atugamba yali agenze for other business issues. Yali tasobola kubeerawo ku nsonga y'okugulawo enju. Yali na byalagezaako producinga na miziki gye era ebyavaayo ebyo bumpate mwabiraba. Cindy yabadde ateekateeka okukola plan ey'okuyita omukyala Sheebah Karungi abeerewo omu ku abo abagenda okusanyusa abantu ku stage. Ngenda kuzomezi musanvu. Wabula oluvannyuma lw'okubanga Sheebah yabitegeddeko, Sheebah nabidongo yabadde akasaati akaliko ekigambo never call me. Ebiseera bisinga nabagamba what fills the heart is revealed through the mouth over our actions. Ebitujjula ku mutima tubikola bukozi n'olaba ekikolobero ng'omuntu akikoze oba ng'akyogedde. Akasaati akusaati betwambala nga bokola ne kabaako lifestyle kaba kategeeza ndi wa lifestyle. Noyambala kasani ne kabaako Ronaldo kitegeeza omukkirizaamu nnyo. Akaliko Messi oba omwagala nnyo. Okitegeera? Kati omuntu asaga ekigambo never call me. Bw'oba kubutegeeza nti tompitanga oba tonkubiranga. Abagezi ba Cindy n'abantu n'abataputa ensonga twakirabe mu ngeri ndala. Lwaki mu mbeera mwe tulowooza okuyita ku show ya Cindy? Lwaki ye mbeera mu yambalinda kasaati akaliko ekigambo never call me? Baani bwe ogaana okukubirawo? Mu bwangu ddala abantu batandise okikubamu amafumu nti Sheebah yabadde agaana Cindy okumuyita ku party ye egenda okubeera nga musanvu ogwokusatu. Awo tuyimiridde. Ka tulinde tulabe kuba invite ejja muntu tukako ndi sure oba tajje oba anajja. Kubanga kugulawo enju ya Sheebah Cindy teyaliyo. Katika tulinda tulabe oba ku concert yenu Sheebah tabereyo ku mentor we. Ezimu ku nyimba Cindy Sheebah ziyasokerako Cindy yazikola ezamuleta. Kati musomesa yo agenda okukola ekivulu abaffe Sheebah tabereyo. Bwe nabuzaako ku Cindy enkolagana ya NTNS yangamba talina buzibu bwonna na Jeff Kiwa okujjako ta communicating ngako na Sheebah wantu wonna okubale birangira ebyenju up to date. Ngenda kuzomezi musanvu kandi tulabe oba dala Sheebah Karungi anaachiika agenda imbireko musomesa we ku gogo cricket over nze waso Emmanuel mwebale nyoko banga mtugobelea tusinzira Kampala Uganda okubanga tuliziganya namwe.